Zubeda Mayanja Byantalo balazaawo bawe yabadde ne sister we ninga bekubisiza Serefi nomanyi abagalana nebekubisiza Serefi sister we nabanga mubaka peke wano ebagandako akali ate ba Mayanja bambi nabo banoonya hit omanyi omuntu yenna ng'onoonya hit naye girina already eriwa iya kamalo kuba Serena wano ati byonna biggwawo ebyo tebireka mukululo muntu wa kubeera ku mawulire amawulire kamera bwe zimuvaako afuuka layman afuuka era na supportinze nnyo omusajja bintu bya kisiru nnyo cameras ngojja okundeetera ekimuli lwaki obonnimba mbu oli kunsenzeka kati kuggwa weka kamera nzireete tukakase era wonna wagidde nnyo omusajja ebintu ebyo ebyekisirusiru bwe gaba nga mawulire mugateeseeko abatali safe abagezaako kuteekawo obutaala alage ensi nti ono nze mulina waliwo eŋŋombe eyatambulanga nti nze mulina kyekimu n'okulwanira omukwano nojja mu lujjudde mu bbaala n'ofunye ebikonde mbu olwanira mukazi oba wawangulwa dda then haji ng'atwala ebisigadde emmere n'ebiringa ebyo ofuna bulungi naye olw'okuba nti obudde bwa mulwana bwabanga bungi okusinga obwa haji ng'abeerawo full time ng'era amonitaringa emmere amonitaringa byonna ng'era kyama ng'era kimanyiddwa batono bo bwe naatulaba ku emboozi mu UG nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan ndi wano ne director owa Chikonge Advanced Nursery and Primary School gwe ndi naye essaawa zino so tuze tuwayemuko ku mboozi emisomo gimuwuuba ababeereyo mu baana bamusumbuwa nnyo naye alabiseeko sebo nsanyusa okulaba neetondera abalabi b'emboozi mu UG mikwano gyange bafaani bange abalwawo nga temundaba munsigala ku mwoyo munsigala ku mutwe nga nviiri mbalowoozaako nakuwala bwe munakuwala so ng'era nsanyuka bwe musanyuka abali mu kibuga Kampala mu ggwanga Uganda mbabuuzaako mikwano abali ebweru w'eggwanga abali mu mawanga ga Buwarabu Saudi Arabia Qatar Dubai awo Kuwait mwenna mikwano gyaffe mbabuuzaako nnyo so nga bali mu diaspora nammwe nina mukwano gwange bamuyita Robina ali London bambi atwagala nnyo abasajja abawayo ku ssente abagana ne misaki ne basigalayo bana abakubi ba bandi kati ekirimu ku bantu abagenda ebweru ebiseera ebisinga engeri gy'ogenda nti engenda gy'ogenzeemu eba yiyo n'ekigendererwa ekiba kikututte oluusi okivaako kati community mwotuukira ekukwata tekuta mangu nti community eyo bw'esooka n'ekusigaza kakiba kizibu okutaayaaya Robin oyo yali alina offers ayagala okuwa abaana baffe abo nengengezaako ba contact nga Simon munnange si byangu nga bw'obirowooza osobola okutagala n'ovaako ewa munnoono n'ogendako ew'omuntu omulala ate oba oliawo ne bigaana ate oyagala okudda era ne bicyankalana naye nga bonna gye bali tubaagala abagezaako okuextendinga obuyambi nga mbowa bannayuganda bannammwe kuba kye nazuula ku bantu abali ebweru w'eggwanga munnange tebaba bulungi si be bali obulungi ennyo ekiri awo nabo bayita mu bulamu obw'okusoomooza lwakuba nti ffe abaasigala wano twakikwatanga kikwate nti omuntu agenda n'agwa mu America bwe pa aba agudde mu bugagga it is not that way just working environment yekyuka n'engeri gy'okolamu emirimu gyo okitegeera nti oba ogenze mu nsi eziwa ekitiibwa okukola kakati naawe bw'ogenda olina okubeera omukozi kakati challenges z'abakozi zonna nga bw'oziraba e Kampala n'ebweru bwe ziri naye lwakuba nti otuuka eri nga tolina gw'okaabira tolina muntu gw'ogenda kusindira nga waneekyekyejo okikomya kya ddondo naye bw'otuuka eri engeri gy'oba nti omuntu oba tomulaba ffe abaluna eno tulowooza nti omuntu gw'otalaba abeera bulungi omuntu gw'otalaba yalina ssente naye ate aba n'okusomoozebwa okukweyenga ye babeera n'ebizibu bingi nnyo n'okusinga ffe abali wano era ntwala omukisa okwebaza omuntu yenna
ali ebweru w'eggwanga ng'osobola okufissaayo $10, osobola okufissaayo $5, osobola okufissaayo $10 n'oziweereza munno n'aziryako, ogwo guba mutima. Tukimanyi nti temuba na ssente era bambi mwerekereza bwerekereza. Ya Allah abawe omukisa, abawe ebyengera era abawe okusinziira mu ntuuyo zammwe. Musula mutunula obunnyogovu ne bubakuba, omusana ne gubookya naye ne musigala nga mwewaayo okulwanirira obulamu bwammwe oba oliawo n'obw'abaana bammwe n'abantu ababayitoolodde. Era tubasabira ntwala kakisa kano nga shot ennatandika okusabira buli mukozi yenna oba ali local oba ali international oba ali luddawa, nkusabira Katonda ateeka omukisa gwe yalagira nti aliguwa emirimu gy'emikono gyo. Let God bless that hand ng'okola emirimu gyo era ofunemu mu linnya lyo yali waggulu ennyo yakutonda. Nyamboddemu mu comment section nti amiina. Osigadde kusaba kiweebwayo? Nedda. Ekimu eky'ekkumi nze siriwa n'ebbaasa y'omusumba n'okuzimba ekkanisa n'okuzimba bamala okuzisonda mbabuuze nti yagundi yammwe. Kale tuzze tuwayemuko Simon nga tutandika. Lwaki abantu baagala nnyo ebyonoonese? Lwaki abantu nti mu kukyawagana kwabo kw'omulala, lwaki abantu abamu ati bo bakirabamu ng'essanyu? Waliwo omukyala Mayanja Mayanja ono omumanyi ayogera ku nsonga ez'enjawulo. Zubeda Mayanja Byantalo. Balazaawo baawe yabadde ne sisita we naye nga beekubisiza serefi nomanyi abaagalana ne beekubisiza serefi sisita we n'abanga amubaka peeke wano ebifaananyi babiguddeko eyo. Abaana ne babitambuza ku social media. Just katono nnyo. Sisita wa Mayanja ng'ali ne mulamu we? No. Bawa Mayanja ng'ali ne sisita we. Kitegeeza nti ono gwebadde naye mulamu wa Mayanja. Kakati abantu bagamba nti nno omusajja bamukututteko leero bannange essaawa yonna kasitoola maya kiwedde batandika olulusaasaanya tebakyakwatagana baayawukanye. Social media nejjula Mayanja Byantalo nga bwe bamuleseewo, nga bwe yaddibye, nga bwe yali yafuna akale kavubuka akatone kamulekawo. Ekyo gwe kitunzo gattira ku ekyo kumpi era ndaba nga byebimu bifaanagana. Ono omuwala Precious Remy owa Spark yatuuse n'okuvaayo n'alaga sikaani empapula za sikaani kulaga olubuto omwana nga bwali mu lubuto munda n'aziraga n'aga nti abaali baseka muliwa mwali mugasijja kuzaala. Twafuna ekizibu era nagamba Mayanja tulina ekizibu kya ekigambo kye bayita social media, abalala bakiyita content. Content ono kyataakozese bantu nga ndowooza tekiriiyo. Content ono ajja tusuula naawabi wennyini awabi. Ekyo nkikubuulira nga Mayanja. Ekisooka mubayita ba in-law aba Facebook aba social media. Facebook in-laws, social media basooka kuba ba Facebook kuba Facebook yaliwo kakati bajjula buli wamu. Ba TikTok in-laws, ba YouTube in-laws, baani bonna gye bali. Ebbula ly'emirimu ligenda tukozesa ebintu ebitali bituufu. Relationships z'abantu bwe tuziteeka mu media eno. Mayanja olunaku lw'olikya ku makya n'opositinga ekifaananyi kya mukazi wo, kiba kitegeeza nti privacy yo ne mukazi wo oba ogiggyeewo oba ogisudde mu bantu. Kati kyonna ekiddirira tokinenyezanga muntu yenna. Mayanja Byantalo gwani yakutuma okuleeta omwami wo mu lujjudde? Basajja bameka abayi ku nsi kuno nga bakazi baabwe abantu babamanyi? Ofiirwa ki bw'oba ne mukazi wo mu kimommozo? Ekimommozo okimanyi? Okuba nga teri amumanyi mu kyama. Ebikolwa by'omukwano bikolwa bya kyama. Ate oba n'ebitundu ebikola omukwano ku mubiri era bya kyama. Bikwekebwa. Bitundu bya kyama. Kitegeeza n'ekikolebwayo kya kyama.
kati gwe lwaki okwata mukwano gwo lwaki okwata bbaawo lwaki okwata mukazi wo n'omufuula ow'olukale bwe mwali mutandika okwagalana mwatandikira mu lukale abamu nno bakikola insecurity nga yebatawaanya ajja n'ayagala Mayanja naga Mayanja oyo alina okuba nga alina abamwetoolodde so kankwate Mayanja oyo musuuleyo mbalage nti nze mulina bakyogera nalabye ak'omusajja eya disappointing omukazi ng'aleeta ebimuli ku kafe Javas yes omusajja ze kusinkana girlfriend muzze kutuulako awo ng'abaagalana tomanyi bakazi mwe abamu tubaagala nga tulina bakazi baffeeka tuba ne bakazi baffeeka kambeereko n'akantu kange wano luzibe waliwo Gwebaziriridde nawulidde ng'oli agamba ku lulondo ku Valentine olwabadde bujjo naga nti gwe mukazi gwe ndowooza okitegedde nti omusajja oyo gwepanga nti omwagala nti ayagala nnyo mukazi we okusinga gwe kakati omusajja ze mutuule munywemu mwenna akacyayi agenda okulaba weemoola agenda okulaba mu angeri nga bamayanja baziwawudde obaoli abakeeke gababo sobola kuyimirirawo tosigala era nasapootinze nnyo omusajja oyo bintu bya kisiru nnyo cameras ng'ojja okundeetera ekimuli lwaki oba onnimba mbu oli kunze nzekka kati kuggwa weka kamera nzireete tukakase era wonna wagidde nnyo omusajja ebintu ebyo ebyekisirusiru bwe gaba nga mawulire mugateeseeko surprise zibeerawo surprise nga gw'oleese kamera zonna ojja surprising enze kati eyo ebeera insecurity kikola aba tali safe abagezaako kuteekawo obutaala alaga ensi nti ono nze mulina waliwo eŋŋombe eyatambulanga nti nze mulina kakati w'olibeerera munda mu mutima gwo ng'owulira you're not a man enough okuba ne mukazi wo mu kyama nga weetaaga okuprovinga to the audience nti ono mukazi wo kitegeeza teweemala kakasa buli lw'olikola okukakasa kitegeeza bakuchallenginga dda nti bw'obeera nga osaana okugenda mu sikaani nogya ebifaananyi bya sikaani ebiruto n'obiraga ku social media oba oli defeated prove to Simon nti oli pregnant bwe guba nga tegunnakumegga okitegeera olubuto mbadde ngenda kwogera terulumanga bbi nti ogenda dupa maluveewo nga tebalutegedde mbadde ngenda kyogera naye sobola kwogera kigambo kya busiru bwe kityo naye olubuto terulinga kweyamba nti ogenda kumala ogende weeyambe abantu baleme kutegeera nti byadde bikuluma olubuto lujja kukula bajja kululaba ojja kutuuka ozaale omwana bajja mulaba waliwo ambuzaabuza wagana yambala engoye ennene n'endowooza era naye nti ate ku luno luzze naye tugenda okulaba bw'anaaba atuuse okuzaala ajja kuzaala so mu mukwano tetwetaaga kukola bintu kuprovinga tokolanga kintu ng'okikolera omwagalwa okukakasa abalala kyekimu n'okulwanira omukwano nojja mu lujjudde mu bbaala n'ofunye ebikonde mbw'olwanira mukazi oba wawangulwa dda okusanga mu lujjudde ng'olwanira omusajja oba wawangulwa dda kola ebintu omwagalwawo atuule waka agambe nti naye bba abakazi mbalina bali aba bana naye nakigudde ono mbonna nga balinga 8 naye nakawombo ono wanjawulo nnyo nakawombo ono ekyo bw'oli kikola mu bulamu dan naye bw'oba nga weetaaga kakasa kankakase bajja bange kangende mbakuba ebikonde kati bajja oba abaasikowaringa dda kambalage nti nfunye olubuto abasajja edda baatugamba nti omulwanyi asinga okuwangula entalo ye mulwanyi asirika buli bw'olirwanira mu kasirise ogenda kuwangula buli mulabe naye bw'oyagala okuwanira mu lujjudde bagenda kuwangula kubanga teeke gy'ogenda okujja nayo agenda okujja ŋŋanga
agenda kurespondinga n'ekisinga kaawo obunene. Kati gwe bw'oba wazze na kamuli na kaweta n'aba kamera mujja wajja kujja na Benz. Ajja kujja na Benz. Nti gw'oli level ya kimuli. Kati gw'olwa agenda kujja na Benz. Agiwa omwami wo nga tewali na kamera. Oba oli waka n'emmotoka. Otuleko ne mu mmotoka bakuvuge mu mmotoka ya mujjawo. Kati omutima gw'omusajja gugenda kuba luddawa. Ku kimuli oba ku Benz. Naye singa ekimuli ekyo wakimuweera waka mu ddiiro nga tewali omwami yalisigadde nti maama w'abaana andowoozezaako bambi angulidde ekimuli ajja kisiima era ku olwo zijja kusula kalangala masaka kalangala masaka kalangala masaka. Okitegeera? So tuyige omukwano guba gwa kyama. Omukwano ebiseera ebisinga guba gwa kukuta. Omukwano gunyuma. Ya social media naye esukka. Mwe mugitwalayo. Bw'oba togenze ku social media niyo kunonyeeka ewaka. Kubanga olaba wano bagenda social media niyo kunona. Wano bagenda bakola emikolo abantu batandika okwogera mbu it will end in tears. Kubanga nawe kennyini wakibalaga. Bakigamba baani abatazze gye bali. Mukwano gwange Juliana Kanyomoozi waliwo omusajja musindikira akatambi okwo n'arespondinga n'avuga Juliana wasalawo okusirika. Sirikira ddala. Naffe twakusiriikirira. Ne gwe bw'ovaayo n'otandika okwogera. Naffe tujja kwogera. Nga naffe twogera. So the more you come and expose yourself ku social media naye respondinga. Kati biba bizze bireke bijje nga bwe bikoze eki. Nga bwe bizze. Nga bwe biba bizze. Era tokwatanga n'onyiigira olutalo lwa social media. The only solution ku social media is keeping home. Anti Mayanja yatuuse n'okujjayo sister we n'amuteekera mu kamera. N'amugamba sisi no mulamu we. N'amugamba mulo mulungi. Akaliro wakawulidde. Naye ng'ate bali tamutulagangako. Akati ate Mayanja bambi nabo banoonya hit. Omanyi omuntu yenna ng'onoonya hit. Naye girina already. Eriwa. Iya kamalo kuba Serena wano. Ati ebyo byonna biggwawo. Ebyo tebireka mu kululo. Muntu wa kubeera ku mawulire. Amawulire kamera bwe zimuvaako afuuka layman, afuuka normal person. Kati bwafunayo ke yeekwatako naye akabuildingirako ne yeeyongerayo mu maaso. Oba okitegeera? Balinga abasumba abamu abagwebwako ddenjiri. Tebakyalina hit. Kati bw'abanga enjiri yakendeera amawulire gamuyamba okumukuumirayo. N'abeeramu omuganda. Naye ate amawulire era galimba. Amawulire ga Uganda tegalastingangako kumala mwezi. Era okukuba hiti y'e Kampala wano n'ekumazaako omwezi ennaku 40 ng'abantu boogera ku ggwe. Oba w'amaanyi mu mawulire mu bintu ebirala osobola okulastinga ebbanga. Naye amawulire osobola okukyaka n'okyaka abaakyaka ku bebidewo nga bamenya omusaalaba olina waliwo aboogerako. Tewali n'omu. Amawulire gakumenyera bwereere ogaagaza ki? Gaveeko. Genda ekikonge weebeerera eyo. Kola ebibyo. Okola emirimu gy'osomesa baana bo weeyimire. Somesa baana bo biveeko. Weekolere ssente zo weeyagale. Lima emimmonde gyo ogirye weeyagale. Vuga pikipiki yo weeyagale. Yes. So amawulire abaana abasinga gabakozesezza ensobi mwagala relevance bayingiza mu bulamu bw'abantu abalala, relevance ejja ne ennemite. Buli bw'oyagala okugenda mu mawulire okuŋŋaanya balabe. Eno social media kyesinga okuleeta kyenjimanyiiko kiri eki? Balabe. Social media kyesinga okuleeta mu bulamu bw'abantu kiri eki? Tekuleeterangako mikwano. Era emboozi ezitambula n'oziraba nga ziyingidde 10,000, 20,000, bwogera ginyigambo oti gaba masasi nga galina gwe gatunuulidde. Okitegeera? Naye bw'ojja tebaneeka mbasomese bwe balimu emmwanyi ogibika otya? Mukatuule wano mbayitiremu olugero lw'obulamu bwange.
olw'obulamu bwo you die with it. Bannayuganda ninawo obubaka obutalinda nga buntumiddwa musajja wa Katonda Omulanzi Jafari asangibwa Nakisunga ng'oyitidde Mukono wa Antony. Abalonda olw'ebizibu ebyenjawulo ebibatunuza mpulunkanyi ng'ow'ettulwala musa abangi ng'amajinni, emizimu, abaagala n'abayuugayuuga, omuntu walemedde mu kkomera n'ebirala. Bw'otuuka ewo ojja kukuba ssemukiti ng'embwa eyogereza. Musajja wa Katonda agenda kukwatako bukwasa akoomera essaala olwo akajagira kalamule ate nga n'akasiimo kaleeta omaze kulabako. Omulanzi Jafari alimu n'amaanyi ag'ekisalaziba nga bw'oyota ku kyoto kye kino ovaawo emikisa egyesiba gitadde n'ebizibu okukalirawo. Omulanzi Jafari mwangu okufuna ku nooti 7 nooti 38888 oba nooti 788398818. Mbadde nsaba nkubuuza ekibuuzo kino ekibuuzo kye nkubuuza abantu bano ababiri obaddeko nabo okozeeko nabo ebbanga nno ddene wali mu Cream Production waliyo oba Haruna Mbiru era ekira kye wabeererayo ne Mulwana naye yaliyo n'ovaayo nabo ne basigala nga batambuza obulamu Haruna Mbiru kati ekibuuzo bwe kijjira nti restaurant ya H&M ku bombiriri yaani yabe babiri oberiko na nyini wayo ku bombiriri because waliwo kubagana empawa okuze fatuba tumanyi bulijjo nti restaurant ya Haruna Mbiru naye ate Mulwana bw'amaze okufa ebigambo bingi ebyogera okuva mu nsonda ez'enjawulo ti restaurant eno eyinza okuba ebadde yaabwe babiri nga badde baddukanya emirimu because tukimanyi bulungi nnyo nti no Mulwana yali akola mu H&M nga tumanye akola ngaani oba ngaani kati nga gwomu aludde n'abantu bano enkola ey'emirimu badde ogiraba nga gye badde batambuzamu emirimu gyabwe obaddewo ekituufu kiriwa kakati Haj Haruna Mubiru ogenda kusanga okusoomoozebwa kwa mulundi gumu nti ebiseera ebisinga waliwo ebintu Mayanja bye tukola nga tubikola olw'omukwano naye nga ziba nsobi. Ensobi esooka abasajja gye tukola ennyo nga tuvuddeko ku kyaja Haruna Mbiru kwekeera ku makya n'ogula ekibanja n'ogenda okukola endagaano n'oteekamu amannya go ne mukazi wo olw'okuba omukwano muyitirivu nnyo gwe mulimu mu kaseera ako nti olunaku lwe buli kyanga oyagala okukozesa ekifo ekyo nga konsenti ya mukazi wo teriiwo tolikikozesa kubanga kiba kyammwe babiri kiba kimaze okufuuka ekyabameka ekyababiri wadde nga gwe wakikola oba lwali lwa Valentine nga gye twakavaamu oba kali kakutta wava enseko manye akaana kayinza okukukwata wava enseko n'osemererwa kati n'okola ekintu out of excitement osemereddwa nnyo ogudde ku kasheshe nga kayiikayiika noga nti tuwe tugula ettaka nditadde mu mannya go things of that kind eyo bansobi. Haj Haruna Mbiru asinkana Adam Mulwana way back emyaka egisukka mu 15 kubanga Haji abeera ne Adam nga Mulwana tannafuuka Adam. Adam teyali musiraamu. Adam Mulwana teyali musiraamu. Bw'abeera Mulwana ng'ali ne Mubiru n'ayagala Adam ne Adamu n'ayagala Mubiru nga tebasobola kukuŋŋaanya mukwano gwabwe okuggyako omu nga akkiriza okufuukira ddala ekya munne. Mulwana n'asiramuka n'afuuka musiraamu. Ekyo kyali kikolwa kya mukwano. Bw'amala okukola ekyo Adamu n'abeera nga mu management y'ebintu bya Haji eby'ebivvulu. Haji agenda okwekutula ku Eagles okukola Cream Production nga Adam Mulwana yabeerawo okumanaginga ebyuma okugira bwoti mu bookings bwe zityo tuyuze tiketi abeebiveera batuuse kino kitambudde kitya location mugirabye bookings zigenda kutambula zitya nga yambako mukwano gwe era nga bakola bonna nga Adam talina na lukusa lukwata kazindaalo okuyimbayo kigambo yadde ekimu naye ng'omukwano gwabwe weeguli. Adam Mulwana gy'atandika okuyimba
kubanga waliwo muyimbi munnaffe saamulabye nnyo mu bakaaba mu bannamwandu naye nze nali mumanyi nga mukyala wa Adam, and I will not mention the name. Ffe gwe twali tumanyi mu cream nti ye mukyala wa Adam. Batandikawo okuyimbayimba yawo obuyimba obw'omukwano ne bajjawe bati okutuuka Adamu lwajja n'afuna oluyimba tooka kwa barabara. Adamu bw'afuna oluyimba tooka kwa barabara, Katonda aggulirawo Adamu mulwana ensi y'okufuna ssente. Amubuusa oba amugirawo ejjiji, amumenyerawo bbugwe, amuggulirawo enzigi okuva mu sse ery'okubeera nga Adamu ono ayuza tiketi, ayambako okutwala emisaala gy'abakubi, alabirira ebiveera n'ebyuma, kati amufuula artist. Era feesi ya Adamu etandika okulabikira ku posta nga nnene nnyo, nga Hajaruna mbirwa aba munene saidi eri ne Adamu Lwana n'aba munene saidi eno. Era atandika okufuna ennaku ze ezimugwana. Kati olwo nga Adamu Lwana akubya n'emiggo n'amala tajja ku show. Era ng'oluyimba tooka kwa barabara ng'aluyimba olwo naye ng'aluddamu emirundi nga 7. Toka kwa barabara dokitali izo tuyambe halutali yango gwange tutuse gwanga pripret fuwa wiso kwi toka kwa barabara Besigye ameingia towa basi yako na chimbo kumala emyaka egi era ekintu ekyo ekyadibya oluyimba lwa Adamu Mulwana ne Adamu Mulwana naggwenda kwe kujja kwa Bobi Wine. Ngate Besigye takyatooka kwa barabara. Kakati ngawo netunoonya tuyimbe tooka kwa barabara Bobi Wine ameyingia ngati nga kinawulikika ng'ekyobo nanfuusi. Era Adamu Mulwana hiti ye nekoma. Nga tolina bwona agikyusa kugamba nti ogiteeke wa Bobi Wine, tolina bwona agikyusa esigale kubanga Besigye yali amaze okupulinga down the tools nga ebyokulwanyisa bitadde wansi. Kitegeeza nti omuntu yenna eyali akola ekintu ekyo ng'akyesigamiriza okwo aba amaze okukola ki okukkakkana. Obwo nno bubaka nga situna bagenda ku kibuuzo kyo, kambuweereza omuyimbi yenna ayimba ennyimba z'abannabyabufuzi biri very seasonal. Nabyabufuzi bano abaana abayimba singa babayimbira akayimba konna mubawe ssente kubanga ekyo kyabaakoze kiba kya kiseera ekyo tekisobola kuwangaala for good. Singa oluyimba lwa Adamu Mulwana hiti eyo gye yafuna yali teyagiyimba ng'agiyimbira Besigye nga lwali luyimba oluli nyuto nga lwa mukwano, yalifudde mugagga ng'era alya ssente. Naye olw'okuba nti lwali lwa muntu kyokka nga n'abantu be yayimbira nnyo FDC mulonki ya Adamu Mulwana ng'anoonya emmotoka bajja ne miliyoni ezi. Emiliyoni 2 alinga olwazi nga omanyi okunyiga olwazi nga bati so nga ate oluyimba lwa Adamu Mulwana bwe wabaawo contribution ne bwe yali badde ya 1% nga kinene nnyo ku maanyi g'ekibiina nga FDC, lwa contributinga kinene nnyo ku maanyi g'omwami eyaliwo mu biseera ebyo retired Colonel Dr. Kiza Besigye. Oluyimba olwo lwaliwo lusobola okuleetera Mulwana ekyokulya naye lwali lwa muntu kuba kwesaddaaka okuvayo n'ogamba nti nze nnyimba oluyimba lwa Bobi Wine sentamu oba osaddaase byonna oba ozibikidde whatever eyali badde eva ewa Museveni, eyali badde eva ewa Byanyima, eyali badde eva ewa Mayanja, oba ozibye obutulituli bonna ng'osigadde okusibira mu kituli kimu ng'eppeesa ekyo okoze eki kyokka taking up for granted. Politicians, they take it for granted. Yenga amwenya kubongako ta nga babonga ng'otambula ng'oddeeka okitegeera naye ng'omuntu aba yeesaddaase
oluyimba ng'owaana Museveni ekyo obanga akoze ekivve oba ogudde mu ttooyi yennyini ati nalabyeko gundi awo nalabyeko Namboze mu Lumbeera ku National Theatre awo ng'agamba nti no bamulowooza mu abayimbi abamu abatigiza Museveni nti bamulowooza akoze birungi nnyo kale mumuyimbire ennyimba nga mumuwaana nti akoze bulungi naga tebasobola kuziyimba. Nkuba omulanga eri bannabyabufuzi mwenna nti omwana bw'abanga avuddeyo oba mu mukwano omungi nga mwasinzidde okuyimbira akayimba oba ng'asinzidde mu mbeera naye yeenoonyeza ekyokulya appreciate that effort. Kwata ekigwanidde okiwa omwana oyo. Kwata ekigwanidde kubanga aba afuuse sadda eri erinnya lyo, aba afuuse sadda omulimu gwo. Politicians okitegeera obufuzi gwafuuka mulimu eri ba politicians bonna oba mukama wange gwenzikiririzaamu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, I know you're watching this video, please genda wansi otuule wansi otunuulire abaana abo abakuyimbira ennyimba ezikusuusuuta. My brother beeko ky'obakolera saddaaka ye akantu okawa abaana abo kubanga baba beerekereza okukakuyimbira. President Museveni abantu abakuyimbira ennyimba gwe tomanyi kye bayitamu obwambazi omujoozi gwa Museveni jo ewa Misa Kisemakula nendaba omusajja ono yani ono yali omutegesi w'ebivulu aliwa yenna ani ono Nobati ng'ayambadde NRM ng'ayambadde t-shirt NRM ng'ali wakati mu bantu naye nga bw'aba ayita ku bantu bakwata ku nnyindo babula okukwata ku nnyindo bwe bati kitaliimu pulaani. Nabadde ku stage bwe nga kwa associatinga naye oba kabadde kakodyo mu kwewala okugaba ssente ani ndowooza nze anti yabadde musemberera. So abaana abo nga tutandikira ku Adam Mulwana. Politicians please, bw'abanga waliwo omuntu eyeewaddeyo okubaako bw'agatta ku kirowoozo kyo eky'ebyobufuzi in a way of exhibiting mu ngeri y'okulaga abantu abalala obulungi bwo mu ango gwe gy'otasobola kubulagiramu. Oli ne bwakwata bukwasi mmotoka ye n'asitiikingako erinnya lyo, omwana wa booda n'asitiikingako ekifaananyi kyo, okwo kuba kwagala. Abantu abo mubasiime, muleme kujja nga abantu abo bamaze kufa mulyoke mulage okwagala okw'ekika ekya waggulu. Mbadde ne Adam Mulwana akaseera konna nga tusula ffenna awo ku Salama Road awo waliwo studio ya mukwano gwange producer Jona nga Adam Mulwana yapangisa omuzigo oguddako awo. Actually yatufunya n'ennyumba eyo twagenda okugyawo nga waali ne tulunda embwa ffenna nga ayagala nnyo ebisolo ng'alunda embwa n'atuyigiriza okulunda embwa nga tubeerawo ffenna era okuyita mu bulwadde bwonna twabeeranga ffenna n'okufuna interview gye wamuggyako nkiwanze nakutwala. So abaana abo nze nakutegeeza obulwadde bwa Mulwana. So abaana bano abakola ebintu by'ebyobufuzi ne bw'aba oli ng'ayogera bwogezi, we've seen boys on social media nga bambi bavaayo okulaga bannabyabufuzi okwagala kwabwe naye bannabyabufuzi temuvaayo. Restaurant ya H&M wetugenda H&M restaurant etandikawo oluvannyuma lwa mukwano gwange ate nga mukama wange Hajaruna Mbiru okunoonya the alternative kind of job esobola okusuutinga mu kifo nga music takyavaamu ssente nga tugenda mu biseera bya lockdown. Obwongo we bwazibukukira nti guno omulimu gusobola okuggwawo ng'omuyimbi takyali essential. Nga artist takyali essential waka ng'omuyimbi takyalina gy'alaga nti we need to plan and do something else. Hajaruna Mbiru wajjira n'ekirowoozo ng'alaba kojjaawe
yali amaze okuzimba Papa's Misa Kisemakula abantu bonna nga batandise okwekwata obuntuntu obwenjawulo ne Haruna Mbiru atandika restaurant. Ebiseera ebisinga bw'otandika omulimo bw'oba onoonya bakyalibo while starting a job ogitandika ne bakyalibo. Haruna mu kutandika yatandika yekka nga Haruna. Yes, yatandika yekanga. Yes, nga restaurant nga Haruna. Ne mu kutandika nga Haruna agenda okulaba nga kyaliwe kubanga Adamu Lwane ebbanga lyonna yali nga kyali wa Haji. N'emirimu gye gyonna egy'okuyimba ne bwe yafuuka star ow'eggwanga lyonna yasigala nga ali submissive nga yeewaayo mu cream production. Era wadde olunaku olumu Adamu Lwana teyayiwa mukama we Haji Haruna Mbiru mu mirimu gya cream production. Kati ne mu kaseera nga tutudde nga tewali kyakukola Haji Haruna Mbiru anona mukwano gwe Adamu Lwana. Mu COVID amugamba nedda tusobola okubaako kye tuyiye ekiki ekirala kubanga tuli baawamu. Kakati kuno kwe kusoomoozebwa Haji Haruna kwalina nti ebintu ebimu abantu abamu abaasoma abanga ebyolugezigezi naye nga biba bya nsonga mu commerce oba mu economics ku level yonna ku wamusomera nsuubira wasoma ekigambo kye bayita partnership deed. Engeri gye mugenda okukolaganamu mu bizinesi nti owaayi tukoze akarestaurant kaffe tukatuumya erinnya ki nti H&M. Ffe abaasooka okulaba H&M twali tumanyi nti H stands for Haruna, Mubiru stands for Mubiru. Naye nga tekikola makulu kugamba H&M nga gamba nti Haruna ndi Mubiru. Yes. Onfuna bulungi? Kanfuna ne tulowooza nti engeri gye bali ababiri Mulwana andi Haruna kirabika kiggwayo nti Haruna andi Mulwana. Era kisobola okuba nga kiggwayo nti Haruna andi Mulwana naye to what extent? Bwe twali tutandika omukutu guno si bwe guli era n'emboozi eyasooka twagikola bameka? Babiri. Subscriber 001 yalinze ow'emboozi mu UG. Naye sisobola kuvaayo ne ngamba nti eyo channel eyo YouTube channel eyo walina okubaawo endagaano engatta ku business eyo. Mu kukola omulimu gwa H&M Haruna teyakola nsobi yonna okugamba Mulwana nti jangu wano tunoonyeza abaana baffe ekyokukola ki ekyokulya. Kati nga tebasobola bombi kugwa mu ntamu ya muceere. Era kyemmanyi ekyava mu kamwa ka Mulwana nga mbuulira nti Mulwana yalina department eya ebyokunywa akacaayi bujuyisi obuntuntu bwe butyo nga byalooza keekake then Haji ng'atwala ebisigadde emmere n'ebiringa ebyo. Ofuna bulungi? Naye olw'okuba nti obudde bwa Mulwana bwabanga bungi okusinga obwa Haji ng'abeerawo full time ng'era amonitaringa emmere amonitaringa byonna ng'era kyama ng'era kimanyiddwa batono sobola okumanya nti ono alinako ka department bwe kati ono alinako akasonda bwe kati akukola bakuuma ka ice cream ka gundi bibaamu nsobola okuva mu kifo nga Papa's ekya Misa Kisemakula Misa kinantendaringawo tugeze pool table aga Simon gwereeta pool ojja kubafunayo ka rent okawe gundi. Kati tuba tulina shares mu Papa's. Otegere kintu ekyo. Kati bwe mubanga ebintu ebyo temwabiteeka mu buwandiike olwo bajja okumubanja ebintu byaddamu Mulwana bonna batuufu kubanga bo bamanyi Mulwana andi Haruna. Kiba kitegeeza entamu z'omuceere bwe zibaawo bbiri emu ya Mulwana emu ya Haruna endala ya Haruna. That is to the layman's understanding. Ku ntegeera y'abantu eya bulijjo. Era nsaba Haji Haruna Mubiru tonyiigira omuntu yenna ava mu kyalo eri eruweero ava yonna gy'avudde n'akugamba nti njagala ebintu byani bya Mulwana kubanga bazza abantu balabanga ekyo ekifo eky'abantu abameka? Eky'abantu ababiri. Naye Haji kye mumanyiko kiri kimu
olunaku olumu nga yakanfuna mu 2015 ng'agenda okunyingiza cream production yantwalako mu balooya nitusayininga n'endagaano nansayininga ng'omuyimbi we ng'alina by'alina okunkolera nange nina bye nina okukola mu kibiina kya cream production kati Haji simanyi oba polisi eyo ey'okugendako mu bannamateeka wajja applyinga mu system eya restaurant bw'obanga ku level ya mukwano bw'obanga wakireka ku level ya mukwano nga kiri wakati wo n'omugenzi nga n'omugenzi atuuse okufa nga kikyali ku level ya mukwano kikuume kisigale nga kya mukwano twala obuvunaanyizibwa olabirira abaana ba mulwana yes kyogamba nti ku busobozi bwa Haji musajja musiraamu asaddaaka alabirira mulwana olowooza alese abaana kakaaga nti Haji Haruna Mbiru tasobola kukwata miliyoni 3 oba miliyoni 2 n'abasasuliranga fees ekyo kisobola ku lwa gwe kati omugenzi Haji Haruna Mbiru ne bafaani be saagala muntwale bubi and Haji, you know, you're my father, you're my big brother, you're my boss, I love you and I work with you. Ebigambo by'abantu bye bagenda okugamba abagenda okubanja don't respond to them kuba kyammwe n'omugenzi kyali kyabameka kyababiri oyita Adam ng'omuga nti please I've got this new idea tutandike wana akamere teekawo wali firiji oteekemu ecupa ya soda nange kaŋŋende mmanju ntemeeteme enkoko nkole piraawo gw'osaavinga akacyayi ogwo nakati gukyaliwo era gusobola okubeerawo totunuulira Adamu ng'eyafudde n'aviirawo ddala n'abula Adamu tomuggyako maaso obadde bwa Adamu nga kyonna ekyetaagisa okikola nga bamaseeka obaleeta edduwa ne zikaaba nzijukira Haji yajja ne bamaseeka Haji ng'attulukuka amaziga g'otannaba kulaba ng'akaabira mukwano gwe nga tulya nga mulwana akyabeerawo awo Haji n'akaaba naga please kyonna ky'osobola okukola kikole otaase obulamu bwa mukwano gwange. It was your statement. Allah tagera kibi Adamu yamugjeewo naye omukwano gwo ne Adamu tegwavuddewo. Omukwano gwo ne Adamu toleka eruweero Haji Haruna Mbiru. Father, I can kneel down nfukamira nga nkwegayira Haji Haruna tojjaawo mukwano gwo ne Adamu mulwana. Ekyo tokikola. Bye kake babisindike. Bwe kiba kyetaagisa okubabuulira amazima nti Adamu mulwana tuwe tukola naye ng'akoma ku extent eno onfuna bulungi. Naye bwe bajja nga beetaaga kubayambako, bwe bajja nga beetaaga buyambi, kikole nga bwe wali kikoze ku mwana wa Simon, kikole nga bwe wali kikoze ku mwana wa Mayanja, kikole nga bwe wali kikoze ku muntu yenna masikini gy'osanze mu kkubo etalina ayamba. Naye olw'omukwano gwo, olw'enkolagana yo ennungi gy'obadde olina ne mulwana gy'ali ajja kuba musanyufu. Abitakisi mulumbe bawadde aluna yadde agera kumukuba mu tebusi. Nga abitakisi agamba mbu aluna talabiridde tafuddeyo ku mulwana. Anti ekyenkugambye nti mu Uganda mulimu abantu aboogera, buli muntu aba n'ebigendererwa bye. Buli muntu ayogera era nze simanyi muntu yaleeta system y'abantu kwogerera mulumbe. Era nze ne mmala nfuna omukisa okubeera MC ku lumbe sikkirizayo speech n'emu. Oba tofuusa nakyemalira mulumbe ne mmala nfuna chance nga nze MC. Sisobola kukkiriza muntu kuwa neji imbe mu setting yaffe ey'edda ey'ekyalo nga tubeera mu kukungubaga, tuba mu kunakuwala, tuba mu kwefumiintiriza ku bulamu buno obutaliimu, tuba mu kulowooza nti ne munnaffe gwe tubadde tunyumya naye, gwe tubadde tulya naye kati afuuse omulambo, afuuse omugenzi.
naye mu kaseera k'okwefumiitiriza ku bulamu obwo bwetayinza nakwerowolerezaako oli n'asinziira awo n'ayogera ekigambo ekitaliimu nsa. Who are you as Abitex? Abitex oyambye ani mu nsi muno? Abitex oyambye mu nsi muno? I will not go into the details of that. Sisobola ekyo kukigendamu nnyo, naye gwe bw'obanga Abitex olabanga Hajji Haruna talina kyayambye Adamu Lwana, weebale nnyo gwe okuyamba abalala. Kati gwe weerwaneko oleme kubeera nga Hajji Haruna, nawe baleme kwogerako bwe batyo. Oba otegera kyengezaako okwogera. Politicians obatunulira nga boogera, abo promoters n'obatunulira nga boogera, n'ogamba naye Mukama Katonda singa osobola okwejjako bw'oti kateni ensi n'ekulaba n'oplayingayoko ku butambi obumu abantu babulaba nga mulumba olwo ne wabawo akatambi akazannya n'owulira embaga. So Abitex bw'ogamba nti Hajji tayambye Adamu, kiyinza okuba to his point of view. Omusajja omu yawandiika ennukuta 3 later, not even laters. Number 3 yagiwandiika ku ttaka bw'ati. Omuntu yali agiyimiridde sayidi eri ye n'aga nti leeta E ng'alaba E. 3 nga girabamu E. Omuntu yali agiyimiridde n'agirabamu M. Naga that is letter M. So naga that is 3. Number 3. We nagamba nti eyo number nti eyo ma obina mga nedda eyo A. Neba buli omu bayimidde bagirengera. Kakati buli muntu aba mutuufu okusinziira wayimiridde okulaba ensonga. Ye Abitex bwayimirira mu nsonda eri alaba Hajji Haruna nga atayambye ani Adamu Lwana, oyo omuleka mutuufu kubanga his point of view awo walabidde. Naye naye singa abadde asobola ya Hajji Haruna yaligirabye bulala. Kakati toagiwinga era todiscussinganga ku kigambo kya muntu oyo ye bw'aba asinziira okulaba era ekyo okireka nga bw'akoze ekyo nga nti tasobodde kumuyamba nti Mukama amusaasidde ye agenze. Kakati gwe challenge gy'oba olina nga Abitex nti naawe tebali kubuuza kibuuzo ekyo. How many people gwe obulwadde bwa Adamu Lwana wabutegeera ddi nga Abitex? Oba nga president waba promoter kuba Adamu Lwana agenze okutuuka okuva mu nsi eno nga promoter nga ategeka ebivulu ne bimusala ebirala n'abifunamu. Adamu muyimbi wamutegeka otya gwe nga promoter senior? Bw'abadde okoze eki ye mu kufa Lwana okoze eki ku kitiibwa ky'amagenda ge? Ogenda okumaliriza ng'ekinene kyalina ku mubiri gw'enkofiira noga it is okay. Tugenderaawo kino kireka noga musajja wa nkofiira ate abantu b'enkofiira tubawa ekitiibwa. Muntu yenna bw'omusanga ayambadde enkofiira muwe ekitiibwa. Omuwe ekitiibwa kye. Oba ayambadde kakofiira oba nkofiira muwe ekitiibwa muleke. Kale tweyanzeege Madini Simon director. So twali tuwayamuko kumbozi embiri tambulite somero. Ekikonge Mukama atuwadde omukisa era njagala okutwala omukisa guno okwebaza mikwano gyange ab'enjawulo. Kirooto kino kyajja nenkitandika nga Simon Roko wammwe, naye abantu bangi nnyo bavuddeyo okundaga nti they can stand with me mu ngeri yonna. Nze support gye nsinga okwetaaga mu bulamu ate teba ya ssente. Kubanga eyampadde emitwalo 10 ku makya ku ssaawa eno nsaba okukutegeeza nti siina wadde olw'5. Weetaaga endala. Esuka n'emitwalo 10. Kati ssente tezibeerangako solution eri ebizibu byange. Era nazo tuzaagala tuzeetaaga. Naye nnyumirwa nnyo omuntu ankubira ku ssimu n'abaako bambi byaŋŋamba ebinzizaamu amaanyi ebintwala mu maaso. Mukwano gwange Robina e London, weebale nnyo. Thank you for standing with me. Ne wempulira nga nnafuye nga amaanyi gampeddemu ovaayo bambi n'oyogera ekigambo ekinzizaamu amaanyi nempulira nga ŋŋumye era sijja kukutiirira kwogerako ne mu lujjudde. Kojja Kimbowa, my big brother, my boss,
thank you so much. Weebale nnyo okuyimirira nange, ebigambo ebirungi by'oyogera binzizaamu amaanyi era binnyongerayo mu maaso. Wangaale nnyo, Mukama akumpeera omukisa. Kojja Kimbowa, naawe emirimu gy'okola Katonda agiwe omukisa. Misa Kisemakula, weebale nnyo taata, weebale nnyo byonna, weebalege. Oli musajja mulungi nnyo eri abakumanyi n'abatakumanyi. Naye weebale kubaawo, weebale advice zompa, weebale oŋŋamba nti Simon wano biganye naye guma awojja kuyitawo. Sentongo Frederick Lugonvu, director wa Hillview Primary School Matanga, Masaka City. Hillview Matanga, oli musajja wa kabi nnyo. Musajja akoze essomero nnyo. Era twali ffenna Katonda asitula abantu mu mbeera yonna. Era Katonda bw'asitulanga omuntu Mayanja, feel good, beera positive. Bw'akunsitulako toleeta fitina. Toleeta fitina. Kubanga Katonda bw'atyo ye bw'aba akoze eki? Bw'aba akikoze. Weebale nnyo director Hillview Matanga. Nina mukwano gwange mbamuyita. Namulabyawo ng'alambula ekibira kya Kalitunsi. Kinene kizibu. Musajja oyo olumu ebintu bye binyiiza. Ebintu bya Lugonvu binyiiza. Director owa Mbabali Memorial Nursery and Primary School, somero lisinganibwa Ndejje awo mu Kanyanya. Bambi Mbabali Memorial somero lya primary mugende muwagire. Ali awo Ndejje mu Kanyanya awo. Mbabali Memorial Director Cheyune, weebale nnyo, weebalire ddala. Abo nno bazze banzimba. Waliwo ne director wange bamuyita Kazungu ali Kanaaba Hill Peak Primary School. Manyi kati bw'oyingira mu layini eyo otandika okunoonya abakusookayo. Essomero ddungi lyawo Kanaaba. Bali n'essimu eyo nga ngikutte mu ngalo nga ndaba Basaani basanga yakuba essimu. Wasomero ddala. Tukolagana nabo kakati saako gye ndimu yeeyo tubeerayo. Director Hill Peak Nursery and Primary School lisangibwa Kanaaba. Bambi mugende naye muwagire, mwebale kunjagala, mwebale kumbeererawo. Abazadde bange abakikonge advanced, you're the best, you're the best. And to my beautiful pioneers, my learners, oh, wetaaga okundabako nga ndi mu ssomero. I love you all. Nze Simon Rock. Banafu aba Diamonds Pre and Primary School aliri Buddo Kimbejjaawo. Mutwale yeera abaana basome, abantu bali buddaawo okwetooloola awo wonna baliranye Buddo Kimbejja. Mutwale abaana basome essomero ddungi nnyo ate nga twakola bulungi nnyo mwaka guno guwedde. Abaana 10 bafuna abaana 9 bafuna first grade, abaana 8 bayita mu second grade. So kikulu nnyo mutwale abaana basome side eyo. Essomero ddungi ekisulo ky'abaana weekiri, motoka ezitambuza abayizi weeziri, swimming pool weri ku ssomero, eddwaliro weeriri erijjanjaba abayizi, ate nga n'etterekero ly'ebitabo ddene zibu, n'essomero liri wagazi bulungi, liyooyooteddwa bulungi. Essomero lya mulembe nnyo, twalayo omwana asome ku Diamonds Pre and Primary School liri Buddo Kimbejja. Genda wano waggulu na kasiro wano okulina radio akaboozi ku 2 ne radio 1. Ekizimbe kiri mabegaawo bakiyita Julaina Complex. Ku level 2 kwe kuli bannaffe aba SMP Tours and Travels batwala abantu bweru, babadde ba sponsors mu show ya Little Boss wano ku Africana, bakikoze bulungi nnyo. So mugende eyo abagala okutambula, okugenda okubukamu, okugenda bweru, ogenda kulambulako, onoonya mirimu mawanga nga Canada, Bungereza, America. Waliwo n'ekitandikirwako. Guys, buli munnauganda wooli wali badde ofuna passport. Oh yes, n'oba nayo beera ne passport naye oba togenda kulinnya nnyonyi. Naye oba tolina kugenda, abamu balowooza bw'ogenda okusaba passport oba ofuuse kadaama. Kale it is okay, genda ofune passport kadaama, genda ogifune obeere naye waka. There are opportunities, waliwo emikisa egijja ne gikutuukako naye nga toweteeseteese. Olinaga nti do you have a passport? N'olyoka ogwa mu seffuliya y'obuugi n'olyoka obigiitana. Genda mba SMP Tours and Travel bakuyambeko oprocessing normally ka passport ko okafune obeere nakewaka. Ate bw'oba n'ekirowoozo ekigenda for holidays, ekigenda okukyala, ekigenda okukola, please si musango. Era nziramu kibagamba nti Uganda tekyalina green pasture.
Uganda tekyali favoringa muntu kubeerawo wano. So if you get any chance of going abroad okola genda okolera abaana bo. Aboogera boogere, abaseka baseke, naye genda okolera ebyo mu maaso. Kale toyenza tuyanzege tukkirize tukome wano olunaku olwaleero. Nse Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwa mbadde ne director Simon Rock. Tulabagane. Ebiseera by'omu maaso eri abayiiya bano abeekakasa ate nga balowooleza waggulu nnyo biri wano ku Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Essomero lino ly'abawala n'abalenzi era naabo abava waka n'ab'ekisulo wekisomeseza ne twagazisa n'okukyusa ebirowoozo by'abamusaayi muto. Abasomesa baffe bayivu bulungi, balina obumanyirivu, bazuula ne balera n'okutumbula talanta z'abaana ssekinnoomu. Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Tukwaniriza tuwa omwana wo tojja kwejjusa.